This time, Maokote yatuleka mwefumu kuba twatuka nayo quarter finals anetukuba M0 on average. Naye this time around, ekibinja kya Muganzi Raza tugenda kubasabula busabuzi era buli anagwa yagudde mu linnyo lya Shark oyo nkakasabuka kasanta genda kuona buvuma nkambwe muko omulundi guno ngetuva kulonda bibinja bwetugenda otambulira ngaera singo tugudde mu kibinja ekya Muganzi Raza. Ndi musanyufu nnyo nti waliwo ttiimu ezibadde zitutawaanya ng'eya Gomba, ng'ettiimu endala nga ya Kyaggwe, abantu abalala abavudde ng'ebuweekula, abo banywanyi baffe nnyo. N'olwekyo ku luno ekibinja kino ky'amaanyi, bw'otunuulira Gomba n'otunuulira Buweekula n'otunuulira Kyaggwe n'otunuulira Kkooki ne Mawogola nga singo mweri, ekibinja kino ky'amaanyi ne tuli basanyufu nti bw'okwata ow'amaanyi naawe ofuuka w'amaanyi. Gurupu njirabamu okuvuganya kw'amaanyi oluvannyuma lw'okuba nti muli defending champion, mulimu Huddu. Amasaza gonagona g'amaanyi, naye nsuubira nti entegeka eyasigala ya Bugerere gye ntandise okukulemberamu straight from the genesis nga bakampa omulimu ogwo n'okuneemingirawo abatendesi nga George Lutalo, Yusef Chinene n'omulongo Kato, ne tekiniko yange yona yona gye ninamu essuubi ery'amaanyi. Nasema byetabamu nga maneja mu mwaka gwa 2022 era mwalaba ekyalimu. Nina essuubi ly'amaanyi nti preparation eziri ku mbuga enkulu ya Bugerere entenjeru zituwe enkizo nene nnyo okulaba nti we edge out our opponents. Kinsanyusiza nnyo nti nno tujja kivaamu nga tukiriddinze ekya Bulange. Era mpita abawagizi baffe bonna bonna abakyaddondo bajje batuwagire nga tusamba omupiira gyonna. Buddu, tulina unfinished business. Business eno tugenda gimaliriza nga tewali kulwana, nga tewali mbiranye, nga buli omu anyumirwa. Naye ate n'ekinyumidde olwaleero nze nina bakulembedde, mwe muli Bulemeezi, mwe muli baani. Omupiira gwe tugenda okulaga olwaleero gugenda kuba kawoowo kereere. Abalabi mwenna n'abawagizi tugenda bawa kisinga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, teri kuzikiza wala. Tuli bagumu, tosobola kubanga ogamba nti oyagala twala kikopo. N'osuubira okuba ng'ogenda yita wagonvu kabateke mu kibinja ekinene sobola okulaba ng'abanene tusamba nabo mu group stages, tubaleke mu bibinja sobola okulaba nga tugenda mu maaso tusobole okulaba nga tusanga ewagonvu. Kikopo batokoze, nina challenge nti sizoni ewedde tetwakola bulungi era kyekinsoomooza ne bwe mba ndeebase. Manyi ku mulundi guno definite kikopo tugenda kukiwangula.